be to the name of the Lord. Erinya lya mukama edunji liyebazibwe. Mukama awewe chitiwa. Mukama agulumizibwe nti olwalero ochali mulamu nange nchali mulamu. Fena tuchaya tula nti Kristo Yesu ye mukama. Webale kubanga otumbo de radio yo. Webale kubanga otugoberera abali ku Facebook Righteous of God International Ministries live cast tubaniriza church of online tubagala nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu namwe mwena gye muli gye musinziro tuwuliriza abali wano emukono abali ekayunga na kifuma ejinja bitundu byonna Kampala Entebbe abali ekyankwanzi Msawoloi awe Kyankwanzi twagala nnyo tubagala nnyo mukama akoze bingi mu bulamu bwaffe amen njagala bala musako nti muliyo mutya mukama waffe yebazibwe mwebale kubanga mukyali bamanyi mukama mwebale kubanga olutalo mulukwasiza mikono ebiri olutalo olw'okuteeka wansi abamasaza abamanyi abafugira mu banga ebisibe ebyekyejo olutalo olw'okuwamba buli kyonna ekibadde ekyakuweebwa mu bisuubizo bya Katonda buli kyonna ekyawandiikibwako mu Bayibuli olutalo olw'okukitwala by force Bayibuli yo gy'osoma egamba nti obwakabaka bwa Katonda butwalibwa na maanyi era n'aba butwala bawaguza buwaguza sibwa kutuula butuuzaawo obulamu tebukuwa kyoyagala obulamu bukuwa kyolwanirira kankiddemu obulamu tebukuwa kyoyagala obulamu bukuwa kyolwanirira kiyinza okubanga kikyo ne bw'otakirwanirira obulamu tebukikuwa olina kusooka kirwanirira by force bw'omala okirwanirira n'olyoka okitwala obwakabaka bwa Katonda butwalibwa nababuwaguza butwalibwa na maanyi era n'okubutwala owaguza buwaguza Yesu yakufiirira owone negwa okuwonyezebwa olina okugolokoka n'ogamba ekimala kimala olina okugolokoka Bayibuli egamba golokoka yaka naye okwaka olina kumala kugolokoka kaakati byonna Katonda byakuwa olina birwanirira bulwanirizi obulamu bwo obw'okusaba olina bulwanirira bulwanirizi oyo sitaani n'omugamba ndi mulokole nalokoka ekibiina okigamba you not have dominion over me n'okiwangula n'okiteeka wansi w'ebigere ebyo so njagala bbaaniriza olwaleero nga bulijjo amannya gange yenza omusumba Emmanuel Binaisa wamu ne munnange Musumba Marion Brenda Binaisa okuva ku Righteous of God emukono mwena mwena bali abatuwuliriza tubaaniriza nnyo mu programu ya feno omulembe gw'ebyamagero Katonda mwakolera ebirungi Katonda mwawonyeza abantu mwayambira abantu mwaweredde abantu obujulizi mwabasomolulira kubanga ebyamagero mmere y'abaana kino sijjalekerawo kukyogera Bayibuli egamba nti ebyamagero mmere y'abaana buli muntu yenna kimukakatako okufuna ekyamagero gwali yatuwuliriza nawe atula simanyi Katonda omukkiriza kuwa kyamagero ki naye Katonda waffe ye Katonda ddamu okusaba Katonda waffe ye Katonda yanukuza omuliro Katonda waffe ye Katonda gwetusaba n'atuwa ekyo kye twetaaga kubanga Bayibuli egamba nti ye Katonda w'ebyo byonna ebirina omubiri waliwo ekiyinza omulema abange tewali kiyinza kulema Katonda oba ndwadde tezisobola mulema oba bwavu tebusobola mulema oba mizimu tegisobola mulema Katonda waffe olwaleero agenda kukola bulungi agenda kusanyusa agenda kuleka ngaliko kyakuwadde agenda kyala mu nyumba yo agenda kyalawo ku business yo agenda kyalawo w'olaba nti muno wazibu abaana b'abantu batasobola kukwata Katonda waffe agenda kukwatawo gwe abasawo bagamba ki bakugamba ekirwadde kiri buziba bakugamba ekyo tekisoboka gwe abantu bagamba tosobola kubeera bulungi bagamba tosobola kuwona bagamba tosobola kugaggawala abange Katonda gwe tusaba tewali chimole
ema olwalero nga tugenda okusaba nga tuli mu programu ya feno omulembe gw'ebyamagero kiriza bukiriza abange gwatuwuliriza wulira ekintu kino bulungi gwe kiriza bukiriza nti Katonda waffe asobola okuyamba biro okukiriza ku okujja ku baana b'abantu okujja ku bigambo abantu bye boogera okujja kuliza sezo doctors yakuwa okujja ku kiswala ekikubaddeko otunuulire Katonda okkirize bukiriza Katonda agenda kukola bulungi muli nnya lya Mukama waffe Yesu tuulidde obujulizi bungi nsuba Brenda tweyanziza nnyo tuulidde obujulizi bungi olw'ebyo ebinene Katonda byakoze sometimes we feel so humbled tuuliranga tukakanye Katonda tukozesa tuulidde Katonda byakoze abantu batukubidde amasimu batugamba Katonda byakola eno byewuunyisa abakyala abagumba Katonda abawonyeza bafunye embuto era nabo baba sitani babadde atulugunya Katonda abasaasidde era abawonyeza nabo ababadde babonaabona n'ekikoligo ky'obwavu ekyobutaweebwa batukubira amasimu nti Katonda ayina kyakoze bangi batukubidde amasimu mu bufumbo bwabwe Katonda ng'atandise okutambula mu ngeri yeewuunyisa so njagala kwebaza Mukama olw'obujulizi abantu batuwa weyongere otukubira ku masimu tuwe ku bujulizi weyongere tusindikira message tuziraba era tulaba Katonda ebingi byakoze mu linnya lya Mukama waffe Yesu namba zaffe ez'amasimu zisigala ziri 0 7 7 3 0 7 7 5 0 7 7 5 0 5 0 5 28 Obano ogenda kumutimbagano not following Oba sobola kugenda ku Facebook yaffe no searching a Pastor Brenda Marions oba Pastor Binaisa Emmanuel oba Light Years of God International Ministries eyo page yaffe gwe buli message gy'oteekako tukusabira ate na watu w'obujulizi tugulumiza Katonda wobe ntera obagamba tosirikira Katonda kyakoze tosirikira bujulizi gwali atuwuliriza na watu laba Katonda waakola muwere obujulizi Bible egamba nti twamuwangula Olwo ekigambo eky'obujulizi n'olw'omusaayi ogw'omwana gw'endiga kitegeeza bw'oba obujulizi owangula sitaani kati gw'alina obujulizi Katonda ng'alina kyakkoledde tosirikira bujulizi obwo butuwe tubuulire nti Katonda akoze bw'ati tubuulire nti Katonda awonyeza wa abantu obujulizi bagambe bannaye nze Mukama yankolera mu kuyita mu kusaba kulankyawa yampa ekyamagero yannunula yannyamba so Katonda tumuwere obujulizi muli nnya lya Mukama waffe Yesu ate namwe abalokoka okuyita mu programu eno gamba ko munno nti walokose osobola n'otukubira ku simu n'otugamba bannaye we mwabadde muwulu atuza abantu obulokole nange nalokose ate osobola okugamba ko neighbor nti walokose osobola okugamba ko neyo sinmate omwono munno gwe mbadde mwonoona naye n'omugamba munnaye nze gw'olaba nasinkanye Yesu n'enkola ki n'endokoka ebyange byakomyawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu lero musumba Brenda mbadde nsaba tugende direct mu kigambo kya Katonda kubanga mpulira lero omwoyo w'okusaba andiko mpulira waliwo gwe ngenda okusabira Katonda wange ne bwe kiba kyetaaga mufukuzuukira mu programu eno leka azuukire ne bwe kiba kyetaagisa mulema kutambula leka atambule ne bwe kiba kyetaagisa muzibe kulaba nga mpuliriza alabe ne bwe kiba kyetaagisa oyo gwe baawaliza otusembi mu ddwaliro Mukama leka baddeyo bamukebere nga results zikyuse mu linnya lya Yesu mpulira amafuta ga Katonda mu studio wano wetutudde n'omusumba Brenda mpulira ekisa kya Katonda ekyenjawulo olwaleero tuli mu kitabo kya Zabbuli essuula ya 12:4 okutandikira ku lunyiriri olusooka abali abatuwuliriza bikura Bayibuli yo tuli mu Psalms 124 from verse 1 Psalms 124 from verse 1 Bible gamba bweti Singa Mukama si yali kuluyi lwaffe. Isirayiri ayogere kankano. Singa Mukama si yali kuluyi lwaffe. Abantu bwe banditugolokokeddeko
banditumize nga tukyali balamu obusungu bwabwe lwe bwanditubuubuukiddeko amazzi ganditutwalidde ddala mukoka yandiyise ku mmeeme yaffe amazzi agamalala gandiyise ku mmeeme yaffe olw'omukaaga Mukama yebazibwe Mukama akatugabudde okuba emmere eri amannyo gaabwe olw'omusanvu emmeeme yaffe ewonye nge ennyonyi mu mutego gw'abatezi omutego gukutuse naffe tuwonye okubeerwa kwaffe kuli mu linnya lya Mukama eyakola eggulu n'ensi. This is so powerful. Tweyanza nnyo Musumba Brenda. It is kino ekigambo ky'olwaleero mpulira. I'm so excited to share it. Katonda ayogera n'emitima gyaffe. Katonda ayogera naffe. Era olwe tugenda gabana obubaka obuli wansi w'omutwe okugamba nti the anointing for escape. Amafuta ago kwesimatula. That is so powerful. The anointing for escape. Tugenda kuogera ku mafuta ago kwesimatula. Thank you so much, Pastor Brenda, for that. Amafuta ago kwesimatula. Wano osanga Daudi nga ina kyagamba. Daudi yali n'abalabe ab'omwoyo n'ab'omubiri yalina abalabe munda ate yalina n'abalabe ebweru ne mu nnyumba ye yennyini omwana w'omu omukulu Abusalomu yakyuka n'afuuka omulabe Sawulo yafukibwako amafuta ne yali mulabe wa Daudi Musumba Brenda waakiri omulogo oba omusamize okubeera omulabe wo naye okubeera omulabe w'omuntu aliko amafuta ga Katonda, that is very dangerous. Kati Sawulo ne yali omu ku abo abaali bakyawa Daudi. Kati abalabe ba Daudi baali bangi nnyo n'okusinga emikwano gya Daudi. Naye akola statement n'agamba nti singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, leka Isirayiri egambe. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe, leka gwampuliriza ogambe. Singa Mukama teyali ku luuyi lwo oba singa Mukama teyali ku luuyi lwange, gwe atulaba njagala okyogere n'amaanyi. Singa Mukama teyali ku luuyi lwaffe. Kaakati ekyawandiikibwa kino bw'oba okisomye bulungi, ekigambo singa teyali ku luuyi lwaffe kitegeeza kati ali ku luuyi lwaffe oba yali ku luuyi lwaffe. Naye ate singa teyali ku luuyi lwaffe, wano Daudi alaga n'alaga ebintu ebyandibaddewo singa Katonda teyali ku luuyi lwabwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati Daudi wano alaga ebintu nti singa Mukama teyali ku lwaffe, kino na kino kyandibaddewo. Singa Mukama teyali ku lwaffe, abalabe baffe bwe baayimuka banditumize nga tukyali n'abalamu. Oh my God. Abalabe bwe bagolokoka, bwe bandigolokose, bandibasaanyizaawo nga bakyali balamu, banditusaanyizaawo nga tukyali balamu. Katonda w'ataba ku luuyi lwo, abalabe bwe bagolokoka bakusaanyaawo. Musumba Brenda, kitegeeza Katonda bw'aba ali ku luuyi lwo, kitegeeza nti Katonda ayinza obutabeera ku luuyi lwo. Ne singa Katonda teyali ku luuyi lwo, gwampuliriza olwaleero, COVID-19 yandikusanyiza, ne siriimu tewandi musavaivinze, endwadde zandikusanyiza, mwana wa nnyabo obwavu tewandi musavaivinze, enjala ya lockdown yandibadde kusanyiza, mwana wa kitange ababbi bali bwe baakulumba tewandi wonye, eyo ennyonyi gye walinnye tewandi girinnye, n'ezo bodaboda z'otuulako tewandi tuuse waka, emizimu gyewammwe gyandikutugombodde, n'obwo obusente bw'olina singa oli lunkupe, singa Mukama teyali ku luuyi lwo, yo woofiisi tewandigitudemu, n'oyo omukyala gwe wawasa yandikufuukidde entaana. Jjukira bwe baakugamba nti abaana bo tebagenda
soma. Jukira weba kugama tinebuoli kolo chetuli gagawala. Jukira wali mduari nongogenzo kuzara. Oyo mulogo wewa mwe yandi badaya kutocha alimuto. Jukira weba kugira kevi gambo vyo nane bakuwa iris. Na karirako kandiso woto seyongo chava mnumutulu wa mama uno kira. Seyongo kamate yali kolo iruo. Aba nabe weba andi kumizengo olimula mungo olaba. Aba ntu weba andi golo kosteba andi kusaniza. Aba ntu weba imukanga weba imukaruli. Wandi badeto tambula wandi badeto imuka wandi bado gwerera ngo chali mulamu amalogo geba kusindi kila gani kusanyi zawo oyo mulogo alete dagara nani kutega mwali kutega ulurino olibuka emigere nebizimba singa mukama teyali kululuo wandi bado fango chali mulamu singa mukama teyali kuluirwa babana te wandi bazadde basebo neba nyabo singa mukama teyali kuluirwa fe omulabe mwe yagolo koka basebo neba nyabo nenyumbe yo joli mute wandi jizimbie singa mukama teyali kuluirwo nako ka business te wandi badenako naka kalembereza koli no olwalero akaseko koi na kumatama wandi badeto kalira singa mukama teyali kuluirwo singa mukama teyali kuluirwo ekirwadde kiriwe kya kwata kyandi badeto kusanyawo nebyo bisenyi gabi nebikambwe byaze singa mukama teyali kuluirwo singa nabo oli mu quarantine singa mukama teyali kuluirwo enyumba te wandi jizimbie singa mukama teyali kuluirwo nebyo byogame biwe wandi sambu wasoma ne wandi sambu yogera oluzungu bamekara linga gwenenga tebasoma bamekara droppinga au tunga mwatandika nabo singa mukama teyali kuluirwo na diguli to wandi jifunye abalabe we bagolokoka bandi kusanyizawo ekiru mu kiruyi kyabwe bandi kumizengo olaba omusajja we yagolokoka kukyawa yandi kusanyizawo kubanga yayogera bingi no mukazi oyo gwabonya abonya yandi kuwadde obutwa singa katonda teyali kuluirwa fe abalabe bandi tumazeewo singa mukama teyali kuluirwo ebirwadde byandi tumazeewo singa katonda teyali kuteya kulwani sirimu tetwandi muwonye singa mukama teyali iwo basebo neba nyabo twandi gudde dalunga abalala wow. Ntunuli abantu abagwedde lukukubo abamu nga bogera n'ensungu z'amaanyi z'amakerere bagomba mubaali nabweru ne babeera deported ne bakomawo naye nga bali kukubo bagudde dalu wandi badde onywa omwenge n'engatto n'ozijja mu bigere n'ogwa ku kkubo wenane weefukira afukira singa mukama teyali kuluirwo wandi baddeawo nga teweetegeera wandi badde musabo nga ne gy'osula ng'onoonya okubeerwa nga tokulaba singa mukama teyali kuluirwo waliwo emizimu wajja kulumba ekiro ejijja gikutugumbule naye mukama yali kuluirwo n'akutaasa waliwo abantu webagolokokerako ne baagala okusanyawo abalala ne baagala okusanyawo obulamu bwo ne baagala okusanyawo bizinensi yo ne baagala okusanyawo abaana bo naye mukama yali kuluirwo n'akulwanirira abalala baagamba togenda kufuuka nsonga abalala baagamba abalala baalikolimira abalala baakuloga naye katonda yali kusaidiyo abange n'akuwanguzisa n'akutaasa bayibe egamba nti senga mukama teyali kuluirwa ffe abange gwalieyo fumiikiriza gwatulaba na watuwuliriza kuba mwakafaananyi nti mu mbeera eyo gye wayitamu mu challengezo ze wayitamu mu muyaga ogwo gwe wayitamu abalala gwali gwa bigambo abalala gwali gwa bivumo abalala kyali kiswalo abalala kyali kidibo abalala kwali kujeregebwa nga abalala famire zammwe zaali zaalekebwa zaabalekawo newe mwalokoka famire ne zibavaamu abalala tezaabalabirira ne balabirira naye senga mukama teyali kuluirwo olwaleero tewandibadde mulamu olwaleero tewandibadde kyokyoli olwaleero luno tewandifuuse ensonga singa mukama teyali kuluirwo mwana wa kitange ebirwadde ebitta abala naawe okola ebibireeta n'ekiro wasuza obikola ebireeta ebirwadde ebitta abalala ne mukama yeebazibwe gwe katonda akupreservinga gwe weeyita ki mwana wa kitange gwatawanika mikono n'ogamba mukama osaanidde gwatagamba eka tugende mu kanisa tunoonye katonda gwagamba nti obulamu gw'obukuuma wekka katonda singa teyali kuluirwa mwana wa kitange abalogo bwe baayimuka engeri gye baayimuka mujja wa maama wo engeri gye loga n'aloga n'aloga ate nga yali yeesiga eddogo naye katonda n'ali kubuusa katonda n'ali kubuusa katonda n'ali kubuusa kati oli musajja mukulu otandise omeze n'ebirevu omeze n'envi n'okwogera okyangira n'ogamba naye mujja wa maama yali mulogo naye katonda simanyi bwe yambuusa singa katonda teyali kuluirwa mwana wa kitange abalala baasindikira
mayembe na yene gasanga nga katonda alikuluirwa mwe abalala baba loga na yene basanga nga katonda alikuluirwa mwe abalala mwabo kamalo gomuli unaku na yene gasanga nga katonda alikuluirwa mwe abalala ne muofisi jemulimu baba ruwanyi sencha negulo na yaba ruwanyi basanga katonda alikuluirwa mwe abange senga teyali katonda kubera kuluirwo abalabe bandi kumize emizimu jandi kusanyizao ebirwada byandi kusanyizao enjala yandi kumazewo obwavu bwandi kuse neibo yo neibo yo alina mayembo ya kuroga buli lwaguru alina ebitego ya kuba ensasi buli lunaku yandi kusanyizao na yeyebazibwe katonda yebazibwe mukama nti byonanga bikoledwa byonanga babikoze katonda alikuloyirwo nekusumba Brenda ojukira ojukira ngamo yampuliriza ojukira abantu bakugolokokerako ojukira abantu webayogera mazima ojukira abantu bagamba nti owedde nawe nogende wakana otula wansi totula na kukitanda ngo ulire kitanda tochakijako notula wansi nogamba dala mpedde biwedde mpeddemu ojukira bakubba ojukira bakozesa ensobi naye tumanyi ngeri gye wasurvivinga basebo nebanyobo katonda yali nawe katonda ye yakuyamba katonda ye yakutaliza katonda ye yakuyimusa ojukira lo wali ku drip mu dwaliro ojukira lo wali ku kitanda ojukira lo batwala mukyala wonga agenda okuzaala nga bagamba tasobole kuzaala ojukira lo bakusala ekisa ekyo ne bakuzirisa ojukira ku operation eyo gye bakolako nga mu butufu yali katonda bakutwala mu dwaliro abalala ne bafa gwe mukama naku saving nga akatanda kwoliko akatanda kwoliko wali abalala bafa babera bakateka wono oli nafa babera bakaleta ono oli nafa naye gwe mukama naku saving abange senga katonda tiyali kuloyirwo senga katonda teyakuyamba senga katonda teyakutasa mu dwaliro senga katonda ono akume ekiro musoma senga katonda tiyali kuloyirwo mukazi gwe musajja ojukira accident yali gye wafuna ojukira lwali ogendo gweddalo ojukira omusajja ono yagamba ngenda kutta nafula maso naga ngenda kutta naye nosurvivinga ojukira lwasurvivinga ku ssomero ojukira ebintu byoyise mbanaiza buli lwenjukira engeri katonda gyapurizavinza obulamu bwange ingwa ku mavivi gange ne ngamba ddaladdala mukama osaanidde amalala nga teeka wansi ebitabo mbiteeka wansi nensula emikono gyange ne ngamba mukama osaanidde ojukira lwe bagamba gwe tolizaala ojukira nti ebirwadde ebisaabalala gwe naawe byakulumako n'osurvivinga katonda ye yakutaasa senga tiyali ku lwoyirwo naawe wandibadde magombe dawudi agamba nti amazzi gandiise ku mmeeme yaffe yange amazzi agamalala amazzi agamalala amataba amataba kitegeeza yandibadde magombe yandibadde yafadda kati amagombe enkuba we yanditonye amazzi gandimuyiseeko naye yeebazibwe mukama nti gw'oli mulamu yeebazibwe katonda nti gwe webaakulumba katonda yakutaasa yeebazibwe mukama nti webaagolokoka mu kiruyi kyabwe mu busungu bwabwe n'amafumu gaabwe n'emitego gyabwe katonda yali ku saidi yo n'akulwanira okimanyi nti katonda yadisappointinga obusungu bw'abalabe bo omanyi nti baali basunguwadde nga baleesa ekiruyi nga bamanyi bakumaze ne bakuteega omutego naye engeri gye wagubuuka naawe tomanyi wagenda okwekanga togugudeemu oh my god abange yeebazibwe mukama kubanga byonanga bibaddewo tatugabudde mitego gyabwe tatugabudde mu busungu bwabwe tatugabudde mu kufa tatugabudde magombe tatugabudde malogo gaabwe nga beesunza amalogo gagenda kutumalawo gagenda kutusanyawo yeebazibwe mukama nti tetugudde mumannyo gaabwe yeebazibwe mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe mpologoma nti tatugabudde eri manyo gaabalabe waliwo abaasamye sitaani ayasamye entaana eyasamye amagombe gaasamye eidiza ayasamye kaasa ayasamye obutafumbirwa bwasamye obugumba bwasamye
Get in the problems, that's a meal. Every womb, Babias, a meal. Every Subiomo, Babias, a meal. Every Subiama, Cabias, a meal. It is a man, you. Bigamba, go with dead. Yabananga, Yeva, Ziba, Mukama, Yeva, Ziba, yes. Musuma, Brenda, it is all about God. One put it is up. It is all about God. The Kangwako Kudalumu studios, a safe here. I have all get a book, a safe here. I have a seven ever never. When you look at a cat on the Jansi Jengwe. Kwako kudalu wenzu kera katonda byankole de basebone banyabongwa ko kudalu yeba sibwa mukama atatugabudde eri amanyoga balabe bafe tatkiriza balabe bafe tugaya basa mine batega amanyo tatkiriza mbozi mbikusanya tatkiriza malogo kumalawo tatkiriza maloga go mayemba go kujja tatkiriza kirwadde kutwala tatkiriza mbera kusanya tatkiriza muntu oli kumalawo tatkiriza ngera kuluma tatkiriza oli yakulopa mukoti kutwala ko kibanja abange yebazibwe yebasibwe mukama abange yebazibwe amenya amanyogo omulabe tatugabudde musumba Brenda kiro kyentegeera Katonda Katonda ya inobu inza kubula mubu. Let me repeat this. Teri muloga ntunulia bulonji mas. Teri muloga inabu inza kubula bebu. Amini kubula mubu. Teri mayembe ga inabu inza kubula mubu. Teri mufera inabu inza kubula mubu. Teri ndwate inabu inza kubula mubu. Teri dogori inabu inza kubula mubu. Katonda ya kugabula. Katonda ya kupreservinga. Bible egamba yeba sibwa mukama atatu gabude ekitegeza bwonyiza mukama asobola kugabula eryo kwagala kwa balabebo Bible egamba musumba nte meme yase ewonye mumutego esimatuse esimatuse ememe zase obulamu bwase buwonye busimatuse mumutego gwa batezi abanga batezi nga bateze abatezi nga bateze nga sitani ateze omulabe ngateze ememe yase obulamu bwase Katonda wafabo simatusiza Musumba Brenda njagala kugamba gwampuliriza togenda kusimatuka Toli simatuka. Ne Bible yagamba osimatuse. Osimatuse. Omazoku simatuka. Omazoku simatuka. Omutego gwe batezogu simatuse. Ebigambo bade boogera osimatuse. Omutego gwe batega. Omazoku simatuka. Osimatuse COVID-19. Omazoku simatuka obwavu. Osimatuse kirwadde ekyo kibadde musaayi. Omazoku simatuka ebikolimo. Osimatuse mu linnya lya Yesu. Omazoku simatuka endwadde. Osimatuse amafuta agakusimatula weegali. Omazoku simatuka ebigambo. Omazoksi matuko omutego gw'omulabe. Bakuteza akatego omanyi musumba Brenda waliwo abalaba abali mu office nga mukola nabo ne bakutega akatego abalala ba family bakutega akatego ne bagamba bwana akola kino nga awedde bwana ayogera bwati nga awedde bwana addamu bwati nga awedde bwana atuula wano nga awedde naye Katonda alaba abantu bye batalaba akuyamba n'osimatuka obutego obwo ogera okulaba ng'obudde buzibye nga toyogedde kye babadde baagala obudde nga buzibye nga togenze we badde baagala obudde nga buzibye nga totudde we babadde baagala abo abaleeta amalogo ne bagateeka mu katale w'okolera abo abaleeta amalogo ne bagateeka ku booda booda yo abo abaleeta amalogo ne bagateeka ku mmotoka gy'ovuga abaddeyo ne bafuuyira emmindi ne bafuuwa emmindi ne beesibayirizi ne beeyambulira mu masaŋŋanzira nga bagamba ne bw'oliko Neba sare nkoko zaabwe. Neba yiwo musaayi. Neba sare ndiga. Neba maasira omusaayi. Neba sare mbuzi. Abamu neba sula bine bamuleta ku mudaala. Simanyi kye kye bakoze. Naye Bayibuli egamba yeebazibwe mukama. Atatugabudde. Eri amanyogo omulabe. Abangu omutego gukutuse. Naffe tusimatuse. Omutego gukutuse. Naffe tusimatuse. Omutego ogwo. Omulabe gwe yakuteerawo. Omulabe gw'abadde yateekawo. Gw'abadde yakuzingiza. Abange gukutuse sifayo mutego kigwolina sifayo mutego kyogubadde masogo oba gubadde mu side sizo oba gubadde mu mbirizizo tuli wano kugamba nti leero mutego gukutuse nawe owonye omutego gukutuse nawe osimatuse omutego gukutuse nawe
waboto de amutego gukutu se na wadu se amutego gukutu se na wagufudemu amutego guabravu abange gukutu se amutego guetidimo abange gukutu se amutego guerizimo abange gukutu se amutego guamaziga abange gukutu se amutego guabutakola abange gukutu se amutego guetiswalo abange gukutu se amutego guabutabera na sente abange gukutu se amutego guamalogo amutego guamayeko amutego guamisawa amutego guarikole amutego guakulemele amutego guabavu amutego guendwade amutego guacoronavirus amutego amalabe guayatega amutego wawonye amalabe guayategera amakago amalabe guayategera ufumbo amalabe guayategera business yo amalabe guayategera abana bo ngagamba abana tebalisoma olwe tukutula omutego ogwo ogwo omutego gw'omulabe gweyategera amakaago n'agamba ne bamulikola mutya temugenda kufumbiriganwa temugenda kukola mbaga temugenda kutukuza bufumbo nangira ng'omusajja wa Katonda n'omusumba Brenda mu studio omutego ogwo gukutuse osimatuse ng'ekinyonyi bwe kisimatuka omutego ng'ekinyonyi bwe kisimatuka omutego ogw'omuyizi nawe osimatuka osimatuka Kulwafe tuli bafu bwatabera kulwafe tugwao bwatabera kulwafe tufa bwatabera kulwafe amalogo gatukwata bwatabera kulwafe omulaba atuwangula bwatabera kulwafe tufanga tuchali bato bwatabera kulwafe amayembe gatuwangula bwatabera kulwafe bizibu byamaka bituwangula bwatabera kulwaffe ekidibo kituwangula rejection yetuwangula naye ate Katonda bwabeera ku lulwo haleluya mpulira amafuta amapya ganzikako Katonda bwabeera ku lwaffe ne bwe bayimuka tugenda bawangula ne bwe boogera tugenda bawangula ne bwe baloga tugenda bawangula ne basindika agagambo tugenda bawangula ne batula mu kukulu ku myenge nga boogera ku linnya lyo ogenda bawangula Bayibuli egamba yeebazibwe Mukama yeebazibwe Mukama atatuwaddeeyo eri omukono gw'omubi Bayibuli egamba omutego gumenyese era tusimatuse okubeerwa kwaffe obuyambi bwaffe buva eri Katonda yatonda eggulu n'ensi haleluya pulira amafuta mu studio olwaleero yegwe Katonda wafe anti wobera kuluirwa fe tewali mulaba natuwangula mukama yegwe akoze binene olwaleero tusoko kwebaza olwaleero byotukoledde olwaleero tusoko kwebaza kubanga watutaasa abantu nga batugolokokeddeko emizimu nga girumbye abaana bo nga jagalo basanyawo abatezi b'emitego nga bateze emitego gyabwe mukama gwe noyimirira notaasa abaana bo webale Katonda wafe webale akoze binene webale yabalwanira webale yabalokola webale yabatasa okufa webale yabatasa malogo webale empologoma ya Yuda tata wafe n'olwaleero gwe Katonda yakola luli n'olwaleero mukama emitego egyo gyebabadde babategera emitego egyo gyebabadde babateekerawo emitego egyo gyebateeka mu bufumbo bwabwe emitego egyo gyebateeka ku baana baabwe njiragira gikutuke ndagira buli mutego omutego gw'endwadde ogwo gwalumba omusaayi gwo omutego gw'endwadde ogwo omutego ogwo omuyizi gwe yatega ogwo omutego ogwo omuyizi gwe yatega ogwo omutego ogwo omuyizi gwe yatega ku bulamu bwo ndagira omutego
gogo gokutuke era gokutuka kati abango mutego gogo gokutuka kati omutego gwebisibu omutego gwamaziga omutego gwendwade omutego gwebiroke bibi omutego gwebiroke bibi unagira gokutuke waliwo omuntu mukama gwandaga waliwo omuntu mukama gwandaga obera omuntu ne gukoloma nobanga agenda okugweddalu omuntu agukoloma nobanga agenda okugweddalu abange ndagira omutego gogo ogwo okugweddalu omutego gogo kwa mtu okoloma unagira gukutuke leka gukutuke kati leka gukutuke kati mulinya lya Yesu omwana wa Katonda mulamu abange gukutuse togenda kudamu kulumizibwa mutwe togenda kudamu kubanga gweddalu waliwo omuntu mukama gwandaga amakago waliwo omuteze yagweyingiramu waliwo omutezi waliwo omutezi yagayingiramu nategwa omutego gwe omutego gubade gukusumbuwa gusumbuwa amakago naye ndagira omutego gwo okukutuka kati ndagira omutego gwo okukutuka kati omutego gwo olwalero gukutuka ogwo omutego gwo obutazimba ogwo obutagenda maaso ogwo obutayongerako ogwo obutakulakulana ogwo obutakola ogwo obutafuna sente ngulagira gukutuke gukutuke kati omutego gwendwadde ngulagira gukutuke waliwo omuntu mukama gwandaga olubuto gwo olubuto gwo bakebera ne bagamba omulimu amazzi olina ntumbi olina ntumbi abange kwata ku lubuto gwo abange kwata ku lubuto gwo kubanga amafuta ga Katonda agakutula omutego gago gayita ngambye kwata ku lubuto gwo amafuta ga Katonda agakutula omutego gago gayita ndagira olubuto lwo lwazimba olubuto lwo lulimu olutambulamu olubuto lwo olutumbira olubuto lwo olukutokota ndulagira kati ndulagira kati okuterera ndagira omutego gwo omulabe gwe yatega mu lubuto lwo ngulagira gukutuke ngulagira gukutuke twala amafuta agakutula omutego twala amafuta agakutula omutego twala amafuta agakutula omutego ninabe nsabira emitego gyammwe bagitegera mu biroto gwolotagalotagabi olota bakutuka olotuze mu kyalo olota oyambadde bu yunifoomu obukadde olota oli ali ku ssomero abaana bamusabira mbaga naye ogenda okulota embaga olota embaga waliwo ogikoze na musajja mulala ngasoyo gwoyagala abange ndagira emitego egyo egyobutafumbirwa emitego egyo egikulumira mu biroto emitego egyo egikola kefujo emitego egyo ekijja nolaba omusajja ng'akwebakako ofuna ebirooto eby'omutego omubi ngolaba omusajja akwebakako omusajja ng'akozesa ndagira omutego ogwo nagwo gukutuke ngulagira gukutuke abange nina bensabira nga mwemwemwemwe temukwata ku sente nezinywera mu ngalo zammwe ng'omutego gwe baakutega gwakukwata ku sente naye woze kwata nezinywera mu ngalo zammwe kati nkusabidde nda omutego ogwo ogwo utanyweza sente mu ngalo ngulagira gukutuke abange gukutuke abange gukutuke osimatuka kati osimatuka emitegejo emitegejo gyebatega mu baana bo emitegejo gyebatega mu bizinensi yo emitegejo gyebatega mu buweereza bo emitegejo gyebatega mu bulamu bo abange gikutuka gikutuka kubanga Katonda waffe ali ku luuyi lwaffe twala amafuta amafuta gago amafuta gago abange gayita ogwalina ekirwadde wekebere kebere ogwalina ekirwadde wekebere kubanga amafuta agawonya gago gayita amafuta agakutula emitego gago gayita gago gayita gavana mu studio gakutomera wowoli ali ku bizinesi ali mu makago amafuta gago gakutomera gakutomera kati gakutomera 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 mu linnya lya Yesu amafuta ga Katonda agawonya endwadde amafuta ga Katonda agawonya endwadde leka gakutomera olwalero pulira amafuta mu studio olwalero pulira amafuta mu studio olwalero insabide business yo buli mutego gwonna gwe bategera business yo ingulagiro kutuka mu linnya lya Yesu yebazibwe mukama atatuwaddeyo eri amannyo g'abalabe yebazibwe mukama atalese mulabe kutugaaya nga tuli balamu yebazibwe mukama atalese ddogo kutusaanyaawo yebazibwe mukama atalese sirimu kutusaanyaawo yebazibwe mukama atalese COVID-19 kutusaanyaawo yebazibwe mukama atalese ndwadde kutusaanyaawo yebazibwe mukama atalese njala kutusaanyaawo yebazibwe mukama apreserve nze eggwanga lyaffe
okuveri wa mulabe yeba zibo mukama atale set dogo kusanya wo business yo yeba zibo mukama atale set dogo kusanya wo banabo yeba zibo mukama atale set dogo kusanya wo mfuko yeba zibo mukama atale set dogo kusanya wo makango kusanya wo nyumba yo yeba zibo mukama atale set dogo kusanya wo bili moja mikono jo yeba zibo mukama atale set dogo kuja kumudara wo kolera yeba zibo mukama atale set dogo kuja kuboda bodo fe yeba zibo mukama atale set dogo kugoba mugaraje yo yeba zibo mukama atale semulabe kukuga yango laba yeba zibo mukama atale semusungu bwa muntu kusanya wo kweba kusungu walira mukama yali kuludalwo yeba zibo mukama nti yali kuluirwa fe yeba zibo mukama atale semulabe kusanya wo kanisa yeba zibo mukama atale semulabe kusanya wo kanisa kweba yimuka mukama yaba wangula kweba yimuka mukama yabali nyako kweba yimuka mukama yabasirisa kweba yimuka mukama yatulokola yeba zibo mukama atakulese ngori mugumba yeba zibo mukama agudde wonna bana yo ero sala ofuna olubuto yeba zibo mukama awangula obugumba obwo awangula obugumba obwo nakati ampuliriza ngori mugumba nkusabidde mambya ngori mugumba nkusabidde muli nnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu yeba zibo mukama atalese rubuto kunzita yeba zibo mukama atalese athima kunzita yeba zibo mukama atalese bwafu kunsanyawo yeba zibo mukama atalese bizibu kunsanyawo akutuderi nnyo lyomulabe akutuderi nnyo lyomulogo omulogo kye yesigamako kimaze okutuka omulogo kye yesigamako kimaze okutuka era nangirira ngambye nangirira ngambye nangirira timuli nnya lya Yesu buli kyamulogo kyonna kyabadde yeesigamyeko kimaze okutuka olwaleero mpulira amaanyi ga Katonda buli mulogo kyabadde akozesa eri abaana bo kimaze okutuka buli mulogo kyabadde akozesa eri omwami wo kimaze okutuka buli mulogo kyabadde akozesa eri bizinesi yo kimaze okutuka in fact musumba Brenda mpulira amafuta olwaleero agasanyawo amalogo buli malogo gonna buli malogo gonna gababadde bakutega mu bizinesi yo mukakkala biso lyo labalaba omuliro labalaba omuliro abo abaloga abo abaakulanga bagamba nti ne bwona akola ki togenda genda maaso abo abaloga abo abaakulanga bagamba nti ne bwona akola ki tolisoma kumalako ne bwolisoma tolifuna muliro tolifuna mulimo nagula omuliro gwa Katonda gulumba abaloga abo yonna gye bali gulumba amasabo gaabwe tulumba amasabo gaabwe tulumba amasabo gaabwe tugokya tugokya mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkusabira nambye nkusabira nkusabidde Katonda aswaza abalogo Katonda agamba nti amannyo g'omulogo gamaze okutuka amannyo g'omusamize gamaze okutuka obadde oloota ng'ovaamu amannyo waliwo ampuliriza obadde oloota ng'ovaamu amannyo kati nkyusa ebintu nkyusa ebintu kati omulogo ogenda kuloota ng'amannyo g'abalogo ge gavaamu ogenda kuloota ng'amannyo g'abasamize ge gavaamu ogenda kuloota waliwo gw'ogenda okuloota ng'amannyo ge gavaamu oyo abadde akola obubi oyo abadde akuloga amannyo gakutuse you are escaping osimatuka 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 mu linnya lya Yesu oyo abadde aloga amakaago n'agamba ne bw'olikola otya temugenda kumalako olwaleero omulogo oyo Katonda amuwangula mu linnya lya Yesu simanyi lwaki mpulira amafuta amafuta g'amaanyi mu studio mpulira amafuta omusumba Brenda wa munange tugatta emikono gyaffe tuwulira amafuta olwaleero tuwulira amafuta olwaleero era tulangirira ti buli ddogo lyonna leka likutuke buli musamba gwonna leka gukutuke mu linnya lya Yesu amafuta gatuwahe okwesimatula simatuka kati mu mitego gyabwe gwabadde n'amagulu nga gakuluma osimatuka kati mu mitego gy'endwadde abadde n'amagongo nga gukuluma osimatuka kati mu mitego gy'e
emigongo ejje jibadde jikuluma nange simatuka abange simatuka mubuli kizibu simatuka mazega simatuka mubikolimu simatuka chukolimecho chebakolimira abange chebakolimira jajjawo chiyakolima tatawo chiyakolimira baganda bachibakolimira abawasabe sale mbi chebakolimira eche chukolimecho neiba gwokola naye chiyakolimira oti simatuka kati osimatuka kati echikolimecho obutafumirwa echikolimecho obutakola abange oti simatuka echikolimecho okufirizibwa abange oti simatuka ogwalina chokola ogwalina chokola tukusabide nje osimatuka omutego ogwo ogwobutatuna nabwabadde tolina mulimu osimatuka omutego ogwo ogwobutakola osimatuka omutego ogwokufirizibwa abange osimatuka amafuta gago amafuta gago ogwokusimatuka owona kati owonye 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 omutego owona chiwadde chechifuba owona chiwadde chechifuba owona chiwadde chechifuba omutego gukutuka lero osimatuka okufa waliwo abaddaloota ebirooto byokufa ndaba katonda ng'akusimatula waliwo abaddaloota ebirooto nga bakugobodduka wekka nga bakwata nga bakusiba n'oloota nga bakusiba naye olwaleero emitego egyo katonda akusimatudde mu linnya lya mukama waffe yesu obadde n'omwoyo nga accident zikuyiga onoonya accident zijja zikuyiga naye osimatuka omwoyo gwo gwokufira mu accident osimatuka omwoyo gwokufuna accident ogusimatuka kati waliwo omulala obadde oyagala kuzimba naye buli woyagala okuzimba nga sente zikubula abanga omwoyo ogwo ogubadde gukulemesa okuzimba ogusimatuka musumba waliwo abagala ogula ettaka waliwo abagala ogula ettaka mukama batulaga kati oyagala gula ttaka muli bangi mukama batulaga mwagala gula ttaka katonda wasenga bwali omulamu omutego ogubadde gwabasiba omutego ogubadde gubalemesa okugula ettaka eryo omutego ogubadde gwabakwata nga gubalemesa okugula ettaka mugusimatuka mugusimatuka genda ogula ettaka genda okola bizinesi ate bizinesi wogikola ekulaakulane gwayagala okulonda genda olonde gwayagala okulaakulana genda okulaakulane amafuta ga katonda gago gatwale gwayagala okuweereza mukama waliwo musumba waliwo mukama bandaga bayambaza amafuta amajja waliwo mukama batulaga kati baamajja tubasabidde twala amafuta amajja amafuta ag'okuweereza mukama mu butuukirivu n'emmazima amafuta ag'okuweereza katonda mu butuukirivu n'emmazima twala amafuta amafuta ago gatwale ag'okuweereza mukama waliwo abalala musumba mukama batulaga abantu babadde tebabeesiga abantu nga tababeesiga newayogera ebyenkana bitya abantu tebakutrustinga naye olwaleero luno olwaleero luno osimatusa amafuta osimatusa omutego ogenda kutandika okwesigibwa ogenda kutandika okwesigibwa abantu bagenda kwesiga twala amafuta ga katonda mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu wali wampuliriza ogira n'oziira n'okanuka omusaayi bakuyita kanuka musaayi naye katonda akuwonya werumika waliwo omulala oli mulwadde wa kiwanga katonda akuwonya waliwo omulala oli mulwadde wa sickle cells katonda aziwonya katikati mu linnya lya yesu bayibuli egamba katonda yatuma ekigambo kye ne kibawonya nange yatuma ekigambo wona waliwo ampuliriza right now you are believing god for big money okoze buli ekisoboka owulira deal eri sente naye abasasuzi balinga abeebuzaabuza mpita sente ezo zijje mu linnya lya mukama waffe yesu omwana wa katonda omulamu mpita sente okuva ebuvanjuba okuva ebugwanjuba okuva ebukiikakkono okuva ebukiika ddyo leka katonda azireete nagula mumikono gyo sente zijje mu linnya lya yesu waliwo omulala musumba atuwuliriza ogwo obadde maze ebbanga ng'oli mu periods tozivaamu naye amafuta agakusimatula ekikulukutu gago gakutomera gatwale mu linnya lya yesu ekikulukuto kikala mu ddakiika eno yennyini bayibuli egamba nti omukazi n'awulira mu ddakiika eyo yennyini ng'ekikulukuto kikaze naawe mu ddakiika eno yennyini nga tusaba otandise okuwulira ng'ekikulukuto kikala otandise okuwulira amafuta ga katonda gakakwetolola otandise okuwulira amaanyi nga gajjawo ekikulukuto ekyo mu linnya lya yesu infact waliwo omulala ampuliriza obadde okkiriza katonda ogamba oyina okukola
business ebweru w'amawanga naye owulira ekirooto kiringa ekifudde owulira sente ziringa eziganye owulira ebintu biringa ebyesibye owulira ebintu biri biganye buli muntu agamba tekikyasoboka naawe kennyini owulira tekikyasoboka wulira kino mwana wa kitange bayibuli egamba bayibuli egamba nti katonda bw'asuubiza n'okukola ajja kukola ekirooto kyo kigenda tuukirira nkulagulako amafuta leka katonda agulewo oluggi leka katonda aleete connection leka katonda akusindikeyo katonda akwambaza amafuta angafuna mu linnya lya yesu oyagala gula neibawo neibawo oyo mulogo naye oyagala mugulo gamba wekiyigwa mwene wa katonda leka mugule abange ekyo katonda akikoze neibawo oyo gwoyagala ogula ogenda mugula mu linnya lya yesu ok kandagulenga nabbi wa katonda oyo neiba gwoyagala ogula ogenda mugula katonda atonda wembeera ye kennyini yagenda okwerumbira akugambe wano ntundawo omugule mu linnya lya yesu wamma twala amafuta ag'okugaggawala twala amafuta agatambula amawanga twala amafuta ag'okugaziwa genda ogaziwe nawe ali mu bupangisa leka mukama akuje mu bupangisa akutekewuwo ate ng'olina neiba ng'akuwalana ng'akugolokokeddeko oyo tumusengulawo neiba oyo akuwalana akulwanyisa oyo kasenguka agende mu linnya lya yesu Ifatu waliwo mukyala mpuliriza bawo yasiba ebintu n'agenda. It sounds strange. Naye bawo yasiba ebintu n'agenda. Naye kusabidde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda amukomyawo mu nnaku zino omusanvu. Ng'olunaku olw'essande terunnatuuka. Katonda akola obulungi obutagambika. Katonda amukomyawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda akyusa ekikolima agufuula omukisa. Akyusa ebigambo, akyusa eŋŋambo, akyusa amalogo gonna ge baali baamuteekako. Eryo eddogo libaamuliisa. Nelimuleetera okwerabira ndiragira limuve ku mutwe yonna gy'ali mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu ate nkusabira feba actually yagenda n'akulekera n'abaana naye ndagira ebigere ebyamutwala bimutambuze bimukomyewo atereka akomewo nga talaze mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kusawe nowobera tonna bakulokoka nga wandyagadde okuwa mukama obulamu bwo ku ddakiika zino yatula obulokozi otwegatteko abaana ba Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu mukama yeebazibwe njala oddemu ebigambo bino oba tonnalakoka gamba nti ayi Yesu olwaleero wadde omutima gwange oyingire mu nze onfula ekitonde eki osangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu kuva n'olwaleero yatudde n'akamwa kange kristo yesu ye mukama era ndokose amiina amannya ge nsigadde ndi omusumba Emmanuel Binaisa okuva ku Right Hands of God International Ministries wano e Mukono tugoberere tujja kubeera wenkya ku ssaawa bwezi ti nane ssaawa mwenda olwaleero tugenda kubeera ku rediyo y'emu wano ku Dunamis FM mukama akumpeere omukisa haleluya amiina.